Nyambe ebbaluwa eno oginnyongerereyo etuuke ku mwami Alani Mujuni amanyiddwa ennyo nga Amooti Omubalanguzi. Ngimuwandiikidde leero nga 21 Februari 2024 ku ssaawa 11 ez'okumakya ng'obunyonyi bwe bwefuze wabweru. Ng'ono yakamala emyaka egisoba mu 20 ng'atugabula enseko mu kisaawe kya Katemba. Muyimbi, muweereza ku mayengo ga rediyo, mulungamya wa mikolo, musawo wa stress, muwandiisi era muzannyi wa mizannyo, muzadde yemmenye kindeke ki. Sebo Ssaabasanyusa Amooti Omubalanguzi, ebbaluwa yo ngiwandiise nkyawunya bulangiti. Nsoose n'empalira nti obudde kabumala okukyamuka, naye ebirowoozo tebiŋŋanyizza kwebaka binsikambudde bwe bimpalabanya bwe nsisimusa ebyetulo n'eŋŋaana okubiddira. Nze Maseruka the poet, omutontomi, omuwandiisi era omuzira mu bazira. Nga Dduulu, Siipoolingi, Gogolo, Tojjandya, Ssekonde, Jangu Onkwekule ne Kakebe nabizannyira mu constituency y'e Bamunaanika mu disitulikiti ey'e Luweero. Ssebo bwana Amooti, nzikiriza nkulamuseeko mu linnya lya Mukama waffe, neebaze ne Katonda oyo ayisa amazzi mu ttaka ne gatalumira, akyakuwadde omukisa ogulaba ku njuba ng'okyatawaanya abafumbi. Kwebaza emirimu gyonna gye weeweerezeeyo, naye okusinga nsikiriziddwa nnyo nkuwandiikira ebbaluwa ey'engeri ng'eno nga nkwebaza obuweereza bwe eri eggwanga emyaka egisoba mu 25 kati. Ssebo wange, nga sinaba kugenda wala nnyo nsaba okkirize nkutegeeze nti bwe mmaliriza okukuweerezaako kopi, ebbaluwa eno ngiwanise ku mikutu gyange emigattabantu omuli TikTok, YouTube ne Facebook, nga gyonna nayambala egganduula n'engibatiza erinnya eri Maseruka the poet. Amakulu nno mu kino ngambye nti oyinza okuba oliko gye wasuze ng'omansira abantu enseko eyo, oba oli awo neebula obuyitiro. Konze kangiwanike mu masaŋŋanzira g'obwengula wano, oba oli awo omuyisa anaagikuntuusirizaako. Nze nkulabidde akatuubagiro n'akeebugo mu kiro ekiyise, ebirowoozo nga bimpalabanya binjolekeza erinnya lyo olw'ebbanga ly'omaze mu kisaawe kya Katemba ng'otta stress z'abantu, anti oli omu ku bantu b'embalira ku ngalo bw'oba si gwe asooka. Abalafu banye nnyo okututumula stand-up comedy, tulyoke tufune ba stand-up comedians bangi be tulabako kati. Ngambye newankubadde empaana nti enswa kiba kya buli az'amaanyi nnyo singa nnemu okutendereza enkuyege ezazimba ekiswa. Ngambye obangule ekita ekiruma enkiweerezeeyo, naye bwe ndowoozezza nti bwandikyanga omukkuto gukusibya amamiima, konze kambaga ebbaluwa ey'engeri ng'eno ey'ekikungu mu kitiibwa gye mba ndagirira eyo ekunneebaliza okutusanyusanga. Ssebo Amooti Omubalanguzi, nze ani afunye omukisa ogw'enjawulo nga guno leero nkuwandiikire? Anti kizibu okumenya bakabejja ba komedi mu Uganda erinnya lyo ne litaba ku mwanjo, nga kino zo kikola akabanga keekulungudde n'emikwano gye egitabuusibwabuusibwa, so nga ate abo Katonda be yayita abeewummulize. Nsaba nnyo abawummuliza awaayakaayakana. Nkimanyi okyebuuza ensonga enkeezezza mbako ekkalaamu, nange siirwe mu nnyama nga supu awola kanduve ku ntono. Obuntu bulamu n'okwagala abantu, obwetowaze n'okusanyusanga, obutabeera mu ntalo n'okusaagiriranga, nga by'osaagirira bitusomesanga, bye bimu ku bigambo ebitonotono bye ssinza kubuusa maaso singa ntandika kunnyonnyola Amooti Omubalanguzi yaani. Oli munyenye eggulidde ba comedians bangi ekkubo, oli nsula etta stress zaffe, oli muvumbuzi avumbula era n'ozimba talanta, oli kyakulabirako kirungi era ojjayo bulungi amakulu g'ekigambo serebu, kuba totera kuwulirwa mu buvuyo era gw'omu ku bannyini mannya ateemanyi ttiibwa, n'otafaanana bali abatuuka waggulu ne beerabira abaabalinnyisa. Ssebo wange, abantu bangi bakola amannya mu nsi mwe tutambulira, naye ekigambo kukuuma linnya nga kyazibuwadde mu nsi eno ekanudde amaaso. Neebaza bwebaza Katonda akyakuwaniridde n'obwaliri bwa talanta yo, ekyatemagana nga zaabu waffe atannassimulwayo. Sseruganda Amooti Omubalanguzi, sirinze kuweza bingi ntere nkusiime kuba mbala ne Katonda ambalira, naye mu kitiibwa ekisukkulumu ntumye ebbaluwa eno ekunsiimire nga ntendeddimu amakula mu buweereza bwo obw'okujjanjaba stress z'abantu baffe emyaka egisoba mu 20 kati. Muggulidde bannaffe bangi enzija okuyingirira stand-up comedy olw'okusikirizibwa kwe baafuna olw'obuweereza bwammwe, era bannaffe abo nabo tubeebaza okutuwummuzanga ebirowoozo. Amooti Omubalanguzi, nandyagadde nkuwandiikira ebingi okukirako awo, naye olowooza bwe ntandika kulombojja bwaliri bwa talanta Katonda gye yakugonnomolako, siyinza okusuula n'enjuba. Nsaba nnyo Katonda akusanyuse nga bw'akugabirira.
entuuyo z'olafubanidde mu kisaawe kya Katemba ozirieko ne bazzukulu bo bannakana weebale kutusanyusanga. Nze Maseruka the Poet.